Amawulire g'okubulawo kw'Omumerika Guy Smith bangi baagamanyira ku mutimbagano oluvannyuma lw'abantu be okwekengera engeri gye yakimibwamu awaka. Guy mutuuze ku kyalo Kitebutula A mu kibuga Fort Poto. Kigambibwa nti mu kiro ekikeesa Mmande waliwo abantu abaakonkona ku luggi lw'omukulu ono ku ssaawa nga 10 mu kinywambogo ne bamulagira okuggulawo. Kabiite wenga munnayuganda Sharon Tusiime atubuulidde nti abaakonkona baabeekengera okuba abanyazi. Baatogwije baruteera bakabine I think something strong oba n'ennyondo oba n'enkagana I don't know. Konka bakakwerekane batera ogwiji baruca ibirahure bayatagura ibirahure bakubahiriza kubyata bashale efukuru kubahiriza kuzishara batahamo. Nga bamaze okumenya oluggi ne bawaganya, Guy bamutuuza wansi ne batandika okwaza enju. Bamugira ngo asitame hamwe bapushinga cheyazi bamusitamiza ahantu hamwe batandika kusakinga enju. Bakasakinga buri hamwe hona omunju omu bishenge by'abana omu kishenge cyeye buri kitabo cyone cyabire kirimo buri document yone yabire irimo ningira yona bakagihikaho. I don't know if they found something that they wanted, that part I don't know. Tine motoka ye yali mu lujjaba jasa basobola okujekebeja wabula nga mbyonna mpaawo kye baazuula. Batwire bakamutwara na laptop yeye batwara esimu yeye batwara na kamera zeye. Baliraanwa ba Guy bagamba nti nabo okugaba ttuka n'okwali mu nju eno baakuwulira. Awulira ebyomambeteerra kimu hano nyonka bangiza na geteegi bagitematemera abokuba itotola hali hifu. Abantu ndababaza ito twagera tuti omujungu akozere kaine ekintu ekimulemeseze mukomu aliyo natema nke ekintu obanjwe sibiro bake natema. Abantu ndababaza tokurandu baitu oli oli obyahikira yananga murungi yatera chemane sema to omujungu baliyo nibakora kende bamuyiba tuteho buryo bwona tukoreke tugiye tulora abasuma batera kimwe binanke ebintu ebigete omujungu yagumya na agamba no who are you what do you want from me bayangira kimu bagumizamu mbatera mbatera. Tutukiride ne ssentebe w'ekyalo Robert Aliganyira natukakasa nti ddala omutuuze we Guy yamukubira akasimu ng'alumbiddwa era naye teyali mubi n'agatuusa ku bajaasi abakuuma byalo bajje bataase. Twabuyimukya bwetubaizire abakulu abo batwasangireho batwangira n'okwekaiha kicweka bagamba abo baizire baramukoro ya gavumenti bene bakuseruliza. Nti kyokka n'adumira poliisi y'omu kitundu yali tamanyi bigenda mu maaso mu kiseera ekyo. Obunalengera okukontakitinga DPC w'ekicweka kyonyine kya Fort Poto nawe akangambira teine kyamanyire so nabweki abatakabona bakasigara besalingire balinda bamanyi obundi abantu basoma. Poliisi ng'esinziira ku mukutu gwayo ogwa Twitter yakakasizza nti ddala ye yatutte Guy Smith agenda aginnyonnyole ku birowoozebwa nti abadde ateekateeka okwenyigira mu bikolwa ebiruubirira okusuula gavumenti eriko. Poliisi yategeezezza nga bw'akyakuumirwa ku kitebe ky'abambega ekireka. Ebivunaanibwa Guy bikyawakanyizibwa abatuuze ku kyalo kwawangaalira nga bagamba nti musajja atalina mutawaana wabula bano poliisi ebasabye obuteerabira nti embwa yange tebba mpozi ng'eyise mu lwataaba.